kufumia omukisa okusinkana omwami magezi magezi onete kirozo mu parliament ekyo kongeza ikisanja sebo omwami magezi ekintu ekyo gokira boti okulonda kwera olwaira ani go wakalulu nzero akwanti akalulu akange bwe kuba kulonda kati nachuka da nkawa bobi waini bili wakola byacho kuleta mu parliament ebintu ebyo nawe kimanyi wali tuba tunonya kya kulya eranze rwampa akange ekirozo ninkisulayo naye kati nachuka da